Soda. Osobola kugula kaboka muwala. Ngule certificate ya Buganda chigwe obetebe ya mwami ya koyi omukota jagala nedda so mwami ya koyi tata ba obetebe bagula daba abawala kadina banji kati ngule chi jagala kukwasa sente cha chagunyo omukoro obutabayo ndagase kuitale wago kapali no papa ne pente kolinda gano sagala kwene sebanga ne kapero okuba ku committee eyo go tuina kukwasa mugole na mugenda mu kisenge tuya kati obugo gutandise mu kisenge Lato le senyama teka mmukuru gwango na pledginga to pledging. Nenda pledginga ngenda kuwa kapale mitwala abiri. Nenda sa ogwo munyi baguguzedde. Eh. Njagala okule bitwe biri mu amagezi gula kuleteza soda 15 chigwe. God the certain maker. Atebo sasa sene nyino omukazi mukuwa mu mwezi. Ah. Katondozo udde lwachi genda kuteka wali kuchita kuchisenge ngo oyingira kuba we wali omulimu gwo gwamanyi. Nebino ntino wasembaga. Katubikole tupulejinge mbage ebeo na inga sigwe sekulitari. Nene mchisenge tuetaka tuwa leo mjulizi. Gwenese banga neka pere. Bambi tubayambe muambale suti mube kumukoro. Mwe gazanyi na yoku wate senti. Na inga anze isi mebya dala. Nginda kuwaka pale mituwala abidi mwe tano. Uziba kasho banyi. Nizikuwa kumobile mane mukashi munazi kuwa. Nga niga sende zije isi masikwe siga soko. Aa nzenze ngambe kukamera. Nginda kuwaka pale. Kapali, emitwala abiri mweji, ejembaga na yale moku nda gomu gole. Chechibuza nchibabuza wale kumuchara wa kapali. Simulaba anga, zenda ba situlaba na mukovidi wa wabu uji, kati atefo choganti akura foundation, ata agambi embaga. Owe ya gala foundation. Meda semu mbaga, omukazi ngenda, nizu ngenda bula ya ngenda kuliko omukazi mwasisa mulika na urubuto ngende. Ah, teka tukatu omuka waka, wase mbaga atoge nebula ya, utima nyonyo miru wa video. Yo yakala bya ku WhatsApp. Nenge yaddala omukazi yenge na muwasa. Baka isima nawo kuze wase oja tu. Anzo kuwasa ko kyagala. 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 Okupire mu nyumba. Ekyo kuwasa kyagala nawe. Waliwe ekintu kyo bijja kono bantu. Kinechi kwageza akechi so. Kwageza ako nageza ako. Nakati juzi twala byo omuvandi mo yabadde negezezamu. Nzuku sesawe ninyo abanaki. Nasoma busubuzi ebintu byo kunne kusawa nyano nteka mama ngo. Kumukaga, kumunana. Na kulipa. Nga kamfiti veko kati nitagetinga china mulondo. Iva chino. Echimira nere. Nga wada. Namulondo, namulondo nga wada. Namulondo ya iye nduru. Yaza nyene na kaunde. Nga chinza njiremu. Elaka desu. Neo asobolo kumbo. Nenge mtuwala habili mwe tano. Nga presidente wa babuloga. Ja Uganda. Ngenda jiwa kapale. Elu ato jichima kwa ofisi ya. Ebu koto. Walio zeo. Kweze habili mwe tano. Atenzi jika ama futa. Nja kuwe. Reza drone. Umuni mwe mito. Ah. Mumuku bila mwa bantu. Gwene fulufiga. Mwako lero umu. Mwa mba bantu. Ah. Amaba na Uganda. Ya isi mayo ya kusiga ranji. Ekitegeera wabula jensa by'emirimu yonna tebampa kusiiga langi. Bala ba drone bali gibulanji giteeko langi era kati dalo gisiize. Gisiige ngeringa kino ekiri. Esaati ya bichi. Naye nga leero mugenda gyogerako oba olw'okuba oli ku meeting z'embaga t'ogyoge. Ani zeeno ku spa kunyiga masaji n'omukyala waali wano kukava. Omukyala? Ee, ogenda funa omukisa omulabe kolero. Eye nkulaba wallahi oyawuseemu mu banno ba sebbanga. Ekitegeero ovudde ku mbaga z'ennansana. Era ng'omukazi bulijjo nnoonya mukazi asobola okutegeera ebintu byange. Teri kulingiza simu yange, teri kubanga bantu bakyalakyala n'abawe emmere, teri kuteekawo nnyo olugezigezi kunsabasaba. Yategedde amateeka agange, tuva nafunye. Wafunye njagala nga wendi? Ah. Misaaki nno muwe ssente. Sente za misaaki wazimuwadde. Ah, yatuleetera emitaana mingi okubalira yimba oluyimba. Empalane badde nyini. Nenga asayise nnyo okukola akapale. Nebale kubanga. Kwebale kubanga ogenda kuwasa era wetuli okuyamba abantu nga bakapale mu aso zaabwe. Omanyi. Nze nakola nnyo gundi, nakola nnyo economics. Okitegeera. Waliwo law ze tusomako ng'olina ebintu obikola mu mitendera. Tosukkulumye osooka ku basics. N'ofuna food and shelter. Noddako n'ofuna job. Noddako n'ofuna ki companion then n'ogenda mu ki mukwesukkulumya kapale awooli obitegedde ebyo byo awoogenze wonna awo atenze nayita odda wesukkulumya n'esukkulumya dda ah maasi zero bwetyo weegamba naye ensobi gy'erimu egamba nti senga obuuka siteepu emu n'ogenda ku ndala ng'eddaali eddaala oli ejjiddewo anti okomawo nga ffene baba abo baali bagamba awo tugenda kufa kati awo otuuse mukola ebyejalabya anti maasi ziro bino yabiteeka mu kwejalabya nti oba omaze ofuna basics ennyumba
ne chokulia. Next step no funo muri muri comedian. Kati chida ko echok satu notaniko okugamba wano wentu use sana mu asi okwegatta no funo omukazi. Omala omukazi masizira ne gamba unogenda mukwagala ebitiibwa kwe kuwasa okuzimba kanisa mizikiti. Then olumala nogende eri ku extreme ba Museveni gye bali noyagala wefuule Field Marshal oba bakuyita General oba Emperor awona masi zero yaboogerako. Nja tufe basomesa bino mu abagenda obugenzi ku ssomero byali bizibu mu kibiina naye nga kapale naye toteeka mu nnyumba gange luzungu lungi onampa 2.5 2.5 yo nengeda gakuwa n'enkyanga kuwa just agala okukozesa okulagana gundi aji kigundu gundi era amuyangamba ati teri mtu akolagana nange n'ataba na kati mpera okasi kati kiba kibi ate tokamba sirina abantu pese upside ngende mwe abamunjagala temusubiriza njagala byakumpera ebyange sibya abamadurati andi kiko abino bye mwemanyiddemu ne mwerimba ati no simanyi ko yuza wano mpandike kamanya teka kamanya wabe waba julizi wabe waba julizi leta peni ya magu ana na ko peni ya peni mwe mwe mwa basomesa basa kumbuza erinya yanze ichuli ichuli mba mwe dilachi kisuli kasoro kagezi nyote kaba mbia kwe dida amount mitwala 2.5 mudola shiri kwa no malozi mpa mudola wana contact 0700 38 42 01. Yes. Date yomu wa sente lero meka. Lero musanga. Munane ncha. Tazilia. Lero mukaga isi. Lero mukaga. Omukoze byo mutadde ku munana anafu anafu nange. Sibe nevu gatatu ke budu. Bamala. Sente ya ndugundi ya dance. Date lero la kumeka. Lero. Ya mazima kwa sente zo ku mande. Mane. Emtwala 2.5 sawa mukaga. Bobato zifunye. Ngokubira kukisa imo wuno akera kwetiribosa wali ne nampija ngomwe bintu byo wachi sija uwo kakako kano kange atenno jasanga batona bakola pledge zino abantu bakabata tebata sente nimurodi ali wali ayola naye nogeza omusaba sente kano zende za chasa sura kumera bamwa biyo mulabya okujazi pia naye mama nga muyungudde bakifeese endongo zammwe tunazisobola katujene wali obwana obuyingiddwa obulabye naye obwana tobwegezaako nga wetuli bagala ebintu bingi naye kiri obusobola mujjako magamba ekiri tosobola ono nga bwenfuna gwolootera ddala ekiri tosobola ono nga bwenfuna kwoyagalira ddala tubaloke nakafuna naye mama empalane eri ewakuki sigirabanga message ze zonna bazi bulutiiki nga bamugana wadde ne mukaserefi kandi naye mbasi kasobole kasita nakalezeeko ewa eri ku bici obuzibu kamalira biseera nga abakasobola ali eno bekagala biri eno ogwo nokagulira obukowekowe n'enjala pewe omunaana ozirina tosasula ebintu nkutidde abaana bwe baagala oleza baagala zino enkofiira zo aze gula iPhone 13 byebintu byange byendi enansa nabajja kukuba enansa namwavudde ku common 17 kamala okuwasa akati bwe namala okuwasa ojja tatuka okumpa ekitiibwa gaeta omusajja wawa kyennyini kyenninda kyenninda ne kandigo ojja kumukolobaga akasajja kakalitazze kako kaze kajajja.com kasajja kajajja akayitika vako bano bajajja mubawo obumonde ku saa 12 ekyenjojo n'ayingira mumuwuliza lwalumu olaba bakusuza ne kikulusu owaayo muntu wagobayo olekamu agakuza ate overall people mufere n'amukutwalako mumuyite gyonna bye mwagala obanaabatwala mu kkooti mwe munaamanya zoli muyita mwami wa kulusuumu era bali mirembe naye omuzimu gwamuzaatagobagusiba bulungi tegudde yasanga ngugyewanti ne kazu nali nazambala yaa tewali kigibo kyasigalawabijyawo byonna twali tubisabiddeyajja n'asanga nga byonna mmaze obbisiba tewali kintu kyonna kyali kigenda kululuma gwolabawo ekiruluma ngawo wonna nsabadduwa ngaawummula mirembe seeka wummula mirembe seeka wummula okutawanya wummula owaage abantu bavaawo twala abaabalala ompita pasita kindibyobadde ku nsi kizingi nnyo okusinga eribye era munnange negwozadde jjakubira engoma mwe mulina bakazi b'abasajja bameka bemutu bemuliko ssaawa zino nga ze bamuweza awaka zakuweereza
no gula data nkofira olo sitane mwe yagala muri kuba ka basajja bana mawulye te tumamanya bora banze nasajja magenzi omukati nafunye mutini andi bagamba katini okalianga ne munno omukazi omutini baba babungena muenda ako byajja ne kinene atana yagendo kizungira wafunye kinene nafunye kinene kya enteka mugenda sulanga mwe kutete mugwa kastofu no munene musula mwe kutete mugwa omugaga chechiribo eh omugaga Simamina consente. Devacuina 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 Nagamba, then I want one expert. What's a promo code in Azeke? What's your name? S A Y M O R I. Oh, Rida. Yes, you're a motor. I sent you. I'm not going to go there. What did it say? What did it say? What did it say? How do you want to go away? I'm going to flame to Bikumi Bibidi. Atano, Chikumi, Chim Watano Bibidi, passage. By now, offers in that I need in your Uncle Gamba to take a Mikono Musa would hope some mass. Why, Zoom, you're not losing that from Muka. Link here. Kujawe, anafu nese ni majena uruzungu kuona manyache chitona. Linki yiyo, chikomelede, toko zesa kundi VPN. Kushitakete? Hei, one expert, tutu maida misera, futu inevi okukola, tusuma mauli. Sembo, echi okose chaosu. Wachito nese ni mvugala ini za inga, tona chekuja umu motoka yu. Oloza kwa suso kukulaka motoka. I don't know what I'm going to get them one expert. Is it Jack or not?